أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. olunaku jjo twalabye Allah subhanahu wa ta'ala ng'atutegeeza nti abantu Allah yabasindikiranga ababaka okuva edda bajje babatiise ebinaabasuula mu katyaba g'enkya babyewale, naye bambi abantu ennono y'abakadde baabwe yali yasimba emirandira mu mitima gyabwe olw'okuwa ekitiibwa bakadde baabwe bajjajjaabwe n'ennono zaabwe. baalemeranga ku by'ennono ebyababaka bye baaleetanga ebipya ebivudde eri Allah ebizza okulongoosa, ne babivuluga ne batabikkiriza. Allah yanyiiganga abantu abaatusooka okubaawo. Allah yabawa ebyengera era we baabizanyirangamu n'abazikiriza n'obusungu obwannamaddala. Yabawanga amaanyi mangi okusinga ku gaffe, n'abawa obuwangaazi buwanvu okusinga ku bwaffe, naye baalina emputtu nnene esinga n'eyaffe, n'abasaako ebibonerezo nga binene oba oliawo okusinga naffe byatuwa essaawa eno. Fe yatuwa obuwangaazi nga bumpi, n'atuwa amaanyi nga gegaago masaamusaamu tetwenkana na bali. Kyokka eky'omukisa omulungi obuwangaazi bwaffe, emirimu gye tukola wakati mu bumpi bw'obuwangaazi n'agikubisaamu, okola katono n'akubisaamu, n'atuteekako ekisa eky'enjawulo okusinga kye yateeka ku baakulembera. Abantu ba Fulaan nabbi gundi katugeze Yakubu alayhi salaam, abantu be tebaali beesimbu mu busuubuzi, minzaani zaabwe nga ziringa eza leero. Ekyo kyokka kyamala Allah okumunyiiza n'aba destroyinga, awamu n'okuba nti n'olwaleero naffe minzaani zifaanagana n'abantu abo, naye olw'okuba tulina obuwangaazi bumpi ne tuba n'ekisa kinene. Wadde nga konkomerera amasasula gajja kuba genkana, abantu baajeemanga Allah ogw'omulembe n'agusaanyaawo. Baalinanga obukakanyavu bw'emitima. Laba abantu ba Nuhu yabamalamu emyaka 95 n'ataweza abantu 100. Allah n'abeetamwa, ne Nuhu ne yeetamwa. Mu lipooti ye eri mu surati Nuh bwe yali awunzika omulimu gwe yagamba rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Ai Allah bw'obanga obonereza abakafiiri bano tolekaawo akayumba n'aka, innaka intadharuhum, kubanga bonooba obaleseewo yudhillu ibadaka, bajja kubuza abaddu bo abakkiriza, wala yalidu, nkukakasa tebagenda kuddayo kuzaala illa fajiran kafara. Sinziramu experience gye nnina mu bo, buli gwe banaddayo okuzaala ajja kuba kafiran fajiran, ate nga fujjara, nga baseegu bazibu bagwenyufu. Nuhu yennyini naawe obujulizi ku mulembe gwe Allah n'aguzikiriza, wadde ng'abakkiriza baali batono, ng'abatakkiriza bangi. Allah yeetamwa ogwo n'aguggyawo. Naye ffe almost tukoze ebyazikiriza emirembe gyonna, naye olw'ekisa kya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yeeyama obutazikiriza mulembe gwe nga bwe yazikirizanga giri, n'atuwa obuwangaazi nga busaamusaamu, n'atuteekako ekisa kye kingi, n'atulindiriza ku lunaku lw'enkomerero. Abaaluutu baazikirira lwakulya kisiyaga. Tukirya oba tetulya? Tulya ebirahmatihi n'abisaasira. Minzaani ng'aba Yakubu baazanyiramu, n'eminzaani tuzitegula, ebyamaguzi tubizanyiramu, naye asonyiwa. N'abalala bajja bwe batyo obwonoonefu
Allah bwe yasinzirangako okuzikiriza bali tubukola naye ffe yatuwa obuwangazi bumpi n'atuteekako ekisa kinene emirimu gyaffe emirungi agikubisaamu emibi tagikubisaamu birahmatihi alaina Allah yatusako ekisa ku lwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakugamba nti ababurude edda bayimbanga akayimba nti lamma daa Allahu da'ina litaatihi biakrami rusuli kunna akrama al-umam lamma daa Allahu Allah bwe yamala okuyita da'ina omukowooze waffe Muhammad atukolako da'wa litaatihi olw'obuwulize n'obugomvu bwe yamulaga biakrami rusuli kasaya mubatiza nti yasinze ekitiibwa ababaka bonna automatically naffe kunna akrama al-umami twalinga ffe tusinga umma zonna ekiki Allah agantu wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata twabafuula ekibiina ekyawakati litakuna shuhada ala nnasi wayakuna rasulu alaikum shahida tuli ekibiina ekyawakati Allah subhanahu wa ta'ala yatufuula ab'enkizo n'atusaako ekisa kye n'atusaako okusaasira Allah atugamba nti abaasookawo nabatumiranga ababaka ekyomukisa omubi ne babeyisizaako bubi naye mwalifunyemu ebyokuyiga mu batunuulire enkomerero y'abo abeeyisanga obubi baawunzikanga batya automatically baawunzikanga n'obusungu bwa Allah obusinga okuba obubi okukezangani kuba twalyebuuziza fe abamu tetubimanyi nnyo twakayingira obusiraamu abamu obusiraamu twakatandika obusoma naagawerekere okugeza walakad naadaana nuuhu aya 5 surat Safa mazima ddala nuuhu yatulaajanira yalaajana ddi nuuhu ng'akoowodde abantu emyaka 9 n'alaajana n'atukoowoola n'agamba ya rabbi we bituuse inni da'awtu qawmi laylan wa nahara falam yaziduhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim n'alaajana n'awalipooti eragira ddala nti omulimu agukoze kakuyega ekiro misana mu lwatu mu kukutu naye n'agamba nedda we bituuse ay Allah nsayininze rabbi ghfir li waliwalidayya ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا ناسيني غانتي emyaka gyenkoze bamushirikina balemeddeko abasamize balemeddeyo zikiriza atuwe ekyokulabirako wali atugenda tuma ababaka ne babavuluga abatamanyi nnyo ddiini tubuuzangaani naga nti walakad naadaana nuuhun example babaka bangi nimulabire ku Nuuhu yatulaajanira Allah agana fala ni'mal mujibun abayanukula baali balungi bayanukula positively nabbi waffe tetwamuleetinga down was not disappointed yatwanukula n'alaajana naffe ne twanukula positively nga bwe yali ayagala yasabira umma yekola ki kuzikirira naye najjamu n'agamba rabbi ghfir li njaganya abamanyi Qur'an rabbi ghfir li waliwalidayya ay Allah kuzikira weekuli tunulira Nuuhu bwasabira bakadde be subhanallah bayinza okuba baaliwo nga balamu bayinza okuba baali baasa naye obukulu bw'ensonga y'okusabira abazadde obuwulidde gwababo tobasabirangako olya buli bindaazi abazadde tubasabira ahyaan wa amwaata tusuubira nti Nuuhu awunzika omulimu gwe ng'agumazeemu emyaka 905 mu bwongo bwa bulijjo bakadde be baaliwo kisoboka okuba baaliwo kisoboka okuba baali baafa all in all yabasabira ne Allah statement eyo n'agiteekamu olw'obukulu bwayo lwaki yagikuuma nti omwana osaana osabire bakaddebo oba weebali oba tebaliiwo rabbi ghfir li waliwalidayya ay Allah nze nsonyira onsonyiwe ne taata ne maama kyo kitegeeza walidayya walilmu'minin
abana ababanzikiririzaamu walmuminat abasajja n'abakyala abamushirikina abasamize bonna yuza destroy bonna malawo bannabbi bajjanga basabira bakadde baabwe. Ibrahimu yasabira bakadde. Kati Allah statement eyo girikamu yalinga akubagulizaako nti naawe omwana bw'onoobaamu amagezi teri ajja kusabira mukadde wo ani amumanyi taliyo. Ekyo baga nti omuntu waafa mu bisigalawo ebibalibwa nga byayinza okufunamu mu investment ze z'abaalise ku nsi waladun salih bw'aba yinvestinga n'afuna omwana omulongoofu yad'u lahu ekimukubiraga obulongoofu bw'omwana si kukola kabulyo n'agisimentinga n'agiteekako enjegere. Wano kabuli ya mukadde waffe nkalubo abaana bagisibako enjegere bazimusibe hayyan wa mayitan gani kamusibeko enjegere agishaq enjegere tezisibwa ku kabuli sheikh. Omwana omulongoofu tekitegeeza nti akoze ebijja bya kitaawe abikubiko semingi ebyo mandaazi sonyumya abaana ajjawo tebajja bitegeera. Gavumenti nawulire Rwanda yabiwera ensi ezimu tezikyalina weziziika zookya na bwokya. Ani ali kutegeera oluvannyuma lwa biliyoni y'emyaka gwe yadde bakutaddeko enjegere nazirabye wali batandise n'abaana ozikutula genda enkyoke berewo olabe bateekayo enjegere batandise obikula agihak enjegere batandise obikulayo baana baagala scrap tebabulira ebyo myaka 1000 ani alitegeera nti bakuze agikaweta wali ku nsi ye 1000 ntutwe wala kumu ani akyamanyi agikabali ani nga tolimbye kuja tenti ya sheikh yamanyi agihak teri adawanyeseka bulega abasinga batu bamulabako bano ye anamanyi haji lutaya oyo yekka yamanyi kitaawe anamanyi kibirige byebazinga omuzikiti guno mutabani we yamanyi tewala dusala bana abaana bonna tebajja kujjukira. Wa anzil ashirataka obusiraamu bwafaayo nnyo ku bantu abakuli ku lusegere. Sooka okole da'wa okole investment mu bantu bo abakuli ku lusegere bwe batajja kwerabira. Bwe batabe na da'wa natubana musiraamu bwe banakwerabira ate abeebweru bajja kwerabira okusingawo. Basahaba babuuza osomye ku kusaddaaka era yagala nnyo tusaddaake yasalunaka maatha yunfiquun. Basahaba babuuza okusaddaaka tukutegedde ekintu kirungi naye tukikolera ani bwe bayagala okusaddaaka kul ma anfaqtum min khayri bw'oba olina akalungi koyagala okusaddaaka okafunnemu falilwalidaini kawe baki sooka bakadde bo oganyulwamu ki bakadde bo okufa nga beezinze ate ku dduwa ya 40 n'ogula ente n'omuceere oba musiru wa kikaaki oba musiru squared aba mathematics bagita oyo amuyonse stupid cubed oba squared mathematically kiwe kiri master nomwasu mu luzungu petwe tugendayo bayizaawe bweba bicyankalanye toga abaana basirwa dolwaleero lusirwa la shadida maama we ayita bwerere talina toileti bw'amala okufa n'ayita baseeka n'asala ente n'aleeta emiceere ne beebuga ne balya nga yafa yeezinze abazi balidde bamufuti batambudde bagenzi si bamukola bakadde balya tebalina na bulangiti ebikubi gyolbatta nalabye ebikuwa ebusoga mwalabye ku tv Allah yateeka ebusoga ekizibu bavudde mu nfuuza they are promoted Allah yabalinyisiza ddala kati bali mbiku nalabye ebikubi esiranga kubukyamba mu nsi mbihulira buwulizi ku mulembe gwa ani Allah bayaleetera ebiku gwa Firauna omulembe gwa ku Firauna Allah gwanya myaka ebiku yabaleetera al-qumma wa-dhafad yabaleetera ensekere yabaleetera ebiku nalabye ebiku ebusoga nga bisinga enkuyege nga subhanallah mwana ku TV ati mwe bonna nsomesa abasalafu biriri mwayingira dejjana bakuba temunafa kati basomesa ebiku ebyali ku mulembe gwa Firaawo mbalekere ebyebusoga bye mulabako olugendo oluliwo wakati wo ne Firaawo nga ne baluwanvu obwongo bunaatuukayo genda ku TV olabe ebiku Allah yabajje mu nvunza
obazaawenye mungu yamanyi n'abawaata akasaamusaamu ebikwu ebiyitirivu biringa enkuyege olaba ebikwu biraba ku tv ebinene azabun alim Haji Ishaka abuuza tv kikubiri tetwakusonyiwa Haji Ishaka ku bakaladiko byowulidde biwulire weebaze Allah subhanahu wa ta'ala okuwangaza tujja kusobola bikubiri bitoyiza bisobola tawanya basiraamu ntya nnyo okwogera ekintu nga temwakirabye mpulira ennaku n'endowooza oba nnimba nabagaa mufuneyo wemulabiralabirako amawulire gano agasooka oddeeka musasule bibiri nti tv zino babajjako smart waddaka babita antena bamusalako nammwe nemwediimira ddala abaana bakatwava muki ne tudda muki analogo ne digito kati abantu atokubazza ku digito kijja kutwala century okubajjulula okubajja gye babadde mu stone age ate tubazze kati ku mulembe omulala abaddu bavakiriwe Allah agambye bakadde bammwe maatha yunfiquun basahaba baagala kusaddaaka naye basaddaaka eki era bakiwaani qul ma anfaqtum min khairin falilwalidain walaqrabin abakuli okumpi walyataama walmasakin naye lwaliro mukola zisaddaaka nalabye Museveni yabadde pulezidenti ali oba yabadde Kyankwanzi ka disitulikiti akasinga obunaku ate bwe bagenza okusaddaakira omugagga bamuwadde nti bimeka amawulire buli mwana baganjawulo bibiri waliwo vice president bamuyitanga Kiseka temwamulabako bwe yagendanga okukyala ne bamusaddaakira n'agamba laba basempala ate mwe banaku ate muwanze n'azibaddiza sempala n'erinnya lya sempala lyalyonoonye ku mulembe sempala yayogera nanye ekigambo sempala maatha yunfiquun bamufuti bagenda ne bajja nyoko talina kyayina talina yadde lugabire talina yadde sapatu mufuti alidde emmere n'omwana amafuta n'embuzi n'amatooke n'atambula n'agenda sigambe nti mubawa naye bagamba first priority yaani mukadde wagenda kufa musanyuse naye mwe abazadde abaana mulaba mutya obadde oli awo otagala omwana n'aleeta obadde otagala mwana n'ayongera obadde otagala n'aleeta essanyu oliwulira otya kati muzadde wakufuniramuwa muli ku bakazi mukyakala bukyakazi ova ku musogodda ku munnalwanda mukonjo mukiga n'obala kabira kati nsigazawo ejjuba buli grade ogiyinako ilmu kyakala nnyo naye naawe ozadde kama tudiinu tudaano amabanja bwogalya bwogasasula bw'oba oyisizza bubi omuyimbi omuyaga nti birru abaakum muyise bulungi baki tabarrukum abnaukum nammwe abaana bamwe bajja kukola ki kubayisa bulungi otherwise the opposite also is true nti bwe muli abayise obubi nammwe mulinde kukolazi mukadde bakadde baffe basiima twaliro katikati sabbuuni kagula selemeka katuka omunnyo kammeka ogamba amazibu zeeko kensobodde dekakuwoza nti kasayi namuwala wali London oyo aleeta ekyo totunulayo bwe twalaakako ofune edduwa ya mukadde nga tannafa abakuli okumpi be bajja okusobola ffe tunajja okukuziika saawa 8 ku 10 tujja kuba buli mwazzeeyowa abo ababadde abaana bo ababadde basula muzikayina nga gwogenze abagenda okusikala nga bapulaningira be basenga abaabwe be batamanyi bataata baabwe abato batalabangako batandika obbagabana senga kundi akutwale nga tomulabanga nakeya tomumanyi baseeka bagenzi basigadde kudda ku dduwa ya 10 bali ebisigadde takusiibuli damu egenda okay atugambye nti Nuhu atukoowodde fala ni'ma almujibuun abayanukula baali balungi kikyategeeza nti bayanukula omulanga ne Nuhu n'asiima walajjainaahu ye twamuwonya wa ahlahu naki n'abantu naye Nuhu obuzibu yafuna subhanallah
mu myaka 95 yakolanga ebweru naye nga mu nju ye mulimu omwana n'omukazi bakyewaggula. Allah n'akola ki? Teyakwatibwa ntengereze mukanuuhu n'amuwandikako mu ssuula n'agamba nti mukanuuhu agamba atya mu ssuula kanata ayetandika etya wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata naye ekyo kyali kyaba wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut nabbi Nuh ayagala okulaga nti nkata ne bw'obeera seeka toyina pawa ku bulungamu bwa mukazi wo yadde mwana wo. Innaka la tahdi man ahbabta, tosobola kulungamya gw'oyagala, walakinna Allaha yahdi man yasha. Allah alungamya gwakola ki? Okulungamya si kukwo gwozaala buzaali noyagala omwana abeere dokita ng'ate Allah yamugamba agenda kuba mubazzi, noyagala omwana abeere enjiniya ng'ate bamulagira kuba block kusokola mubisi. Allah yalungamya, toyina buyinza ku mwoyo. Allah yalungamya. Nuhu yali badde tasobola kulungamya mukazi we, ate ab'ebweru ne bawona omwana we yakaana ne Lut. Ekitutegeeza tulina kusaba busabi hidaaya, tukusabira abaana baffe. Golowooza muka Nuhu okuzikira yali asaala nnyo kusiiba nolazogga neeseeka nze nkwewuunya nti otusomesa naye mukazi wo nga yeeyisa bulala. Ye wange Mungu yamumpa. Nze Nuhu oli mukazi wa Nuhu, nze Lut oli ndina mukazi wa Lut. Abaana bonna bakuyabiseeko ye nze Nuhu oli Kanaan. Sibwayinako buyinza. Naye ate laba mwana wattu Firawo mukafiri asinga okuba omukafiri munsi climax y'obukafiri. Ate Allah gaire bannange mutunuulire Asiya yalinga wansi w'omusajja omukafiri saabakafiri, naye duwayi yali egamba etya nga naye amulaba naye nga tanoba rabbi ibni indaka baitan fil janna wanajjini min firawuna wa amalihi wanajjini. Ayi Allah baze mulaba mukafiri amasaba agayina, naye waliwo ebyendyana kinaki ono gwe wansiimira emirimu gyakola n'abasamize b'endaba wano mu lubiri olwa Firaawo. Ayi Allah bimponyenze kansaale. Abalina abakazi abalina amasabo muwanike ku mikono kitata. Baimaamu mwe mwina abakazi baimaamu 50% bakazi baabwe bonolefu, naye bwe tubeera enimbali wano ne tutulugunya abagoberezi. Imaamu n'asituka n'adda wano n'afulumya ono mujja n'ono n'amuyingiza awo, n'amufulumya ono n'amuyingiza okukakana nga kyena kisigaddemu mmwe n'abazze okusaala ejjuma muli mu muliro agadde nawo. Naye tayeko otunulire abaana bo, otunulire mukazi wo, osinzire okolyoka otulugunye bw'okola ki? Genda okubeera ne baimaamu abaana abakazi tuli ku budde buzibu. Allah agambye nti twamuwonya n'abantu be ne bawona min alkarbi alazim, ku kizibu ekyali ekinene ekyagwawo obudde obwo kyali kyaki? Kyamataba. Naam, jo nabategeeza akalabo ke bawa Haji Isaaka. Ndowooza Haji bakakuwadde Haji akalabo ke yakafunye bannange mumwebalizeeko. Allah addizeewo muganda waffe yasindikidde Haji ekirabo ekyo sadaka. Nammwe mwinako omutemwa kubanga okubeerawo kwammwe kubeerawo kwa Haji ne tusoma saa mukadde waffe akaganyulwewo. Allah agambye nti Nuhu awona. Simanyi oba mu statement eyo muggyemu ekyokuyiga. Omuzadde obuvunaanyizibwa okusabira omwana wo. Bazadde bameka basabira abaana baabwe? Bane muleke kugwoza nti nze namusalirako ekannamala. Omuzadde property yo oteekwa okusabira. First of all, oteekwa okunoonya omukazi ebirowoozo byo gwe bimatidde nti ye mutuufu w'okuzaalamu ki abaana. Naye wano mu Buganda ekyo tekitunuulira. Kirina nnyo appearance, outer looking. Omukazi alina akabina n'ebbeere nti ye mumyufu nti mashallah yoyo. Okutegedde empasa bw'omala okumufuna otandikirawo okusomeddwa ey'abaana olunaku lw'omuwasiza.
nga bw'ogula ekibanja noga nti kino kyekigimu abakazi Allah yabayita bibanja nisaukum harusun lakum abakazi bamwe bibanja byammwe ebibanja mwe tugenda okukungula emmere mwe tugenda okusiga ensigo eyo teekwa okubanga nsigo yeeyo teka kusiga nsigo ensigo nga yawumba ya bukuku erimu buno obulya ki kawukuumi noonya ekibanja nga kyekyo olaka nti nisaukum harfu ola n'abayita libasun yagamba nti aya libasun lakum wa antum libasun lakum libasun lakum kitegeeza ki teri muntu ayagala kuyita mu bantu ng'ayambadde bubi era ogula kakkala akalungi ne bakooza ne bakagolola noteekako kalifuuwa which means nti omukazi ateekwa kuba presentable nga tomutya kumulaga mba nno bw'oba otambula naye tomugaa nti gwenze kankulembere guvaako emabega oba yokugaa ndi haji weyonge tukoleka distance oteekwa kuwasa omukazi nga bwona omugirayo mba nno ali presentable alagikako simukene muliire eyo simanya ani tebakukaka kuwasa okuwasa si faradha amaaso go ge gasiimye nga li presentable mu banno bw'okola ki bw'oba wasa libaas teri ayagala kugula kyambalo kibi oyagala nnyo ekyambalo ekirungi waliwo ayinza okwambala esuuti ye nga genda okwebaka oyagala nnyo okugula ekyambalo ekirungi bakirebe tumaleka wesawesa nammwe naye tewasanga omukazi omulungi ennyo oba munteegera bannange too much of anything is always bad ekintu bwe kisukka ku binne waabyo kiba kibi ne golodi galibadde mayinja naye olw'okuba gabbeeyi nnyo tebaagafuulanga musenyu tigalinga mayinja gala hardcore omukazi bw'asukka obulungi akutawaanya nnyo wasa 45%, 55%, 60%. Naye omukazi bagenda mu D1 abababirabe ebintu ebirungi ennyo Katonda akola bitono mugenda mu university ne musoma abafuna first class degree babira bamwe batono n'abalungi ennyo abo babi sukali tumwagala naye bw'oteekamu omunyu alimeka ate omunyu teekamu omunyu nga omunyu tutera kuliira ku degree ki omunyu tuliira ku eibe omukazi funo abeereko omunyu naye omukazi gwe banasanga atambula ave bamunaalika emmotoka neyimirira mama wange olagawo tugenda mu jjuma gwe wenna otambuza tula eno tesirina sente ndigasigira kutwalya sente ne batwala omukazi gwe ne bakuleka omukazi oyo takuwa mirembe omukazi anti omubino omulungi bebakwataga nti tebatambulira wamu omukazi yeyematira nti mulungi kuba bo babeera nnyo mundabirwamu kyavaga nti haji genda nzija atakeo ka distance naye abatuuka mu n'emmotoka n'eyimirira n'akatuli babiri gendi gutuula nyaye ekifo kya muntu omu kati haji akatuli babiri nti onoomusanga oyo ayinza okuwa emirembe tewasa mukazi asusse bulungi basse mbeegayiridde n'ennyama bw'eba ensava ennyo walinze eraba ku bbuca kati onteramu masavu ate bwebeera enkapa nze sirya nkapa ate ensava eyo nsaagala eyitiridde ejonjobadde medium ekintu buli ekisukka ennyo kiba kya bulabe oba ntegerekese omukazi mulabe eriiso lyo gali naye onazitowaki alimu eyite sijja musobola seka mutugaana oyo leeta omulala oesimu bi 55 gwentwala bisimillah alfatiha obeekango n'otambula ng'olikampa tegali bamutawaanya afaanana ne banne ku kyalo ku mulembe iziki gwa Umar waliwo omuvubuka nga mulungi nnyo ng'afuuse fitina eri banne Umar n'amuyita n'amusalako enviiri okimanyi nti n'enviiri bwe bakusala enviiri okujja guno omulembe ogwaffe muntu bamusala naye tambula ndomale enviiri nezikendeeza ku bulungi bwe n'enviiri ziddamu ne zikola ki n'amuwaŋŋangusa n'amugja mu kitundu omwo mwe yali n'amutwala mu kitundu ekyomambuka ewaali abalungi abamufaanana ng'obulungi bwe tebali asobola kubulaba kuba bonna baki
yali afuse fitna. Mwasoma ekyafayo kya Yusufu alayhi salaamu obulungi bwamubuzaako eddembe okukakkana ngali mu kkomera n'agamba rabbi assijinu ahabbu ilayya, okunsiba mu kkomera kisinga okuba ebweru w'ekkomera. Nfuse fitna. Abakazi bonna abakazi bakola batya nga balinga batamidde balaba Yusufu n'agamba nti ma hadha basharu wallahi tubalayira ono simu in wa ila ono malayika ate size malayika zino eza bulijjo baani nedda kerimun mu bamalayika bamugjamu ne bamuteeka mu basonale baate fasika malayika tebagirabangako naye ne bamalayika bababuuka ate ne bagenda bamalayika bakarimu be batamanyira kumanya. Obwo bulungi bw'ekika ekyo bwagazaaki ne bwe buba bugagga toseba bugagga busukkiridde mwenna mbalaba bwagala ogagga wayo nnyo siwe giri agandi Allah nzi sifwayo kazimbe zitya mulimu bulungi kalla ina al insana la yatgha araahu naye nga bakusibidde mu katogo kyakati bikajjo mubisi osaala eswala zo kanfate Allahu akbar nolaba omusajja nge emikono agitadde mu kifuba omugaga izo gisaayo wano mbalaba munfaanana mutudde kanfate bule teriyo gwe bakubira simu mwazijjeko muzizeeko olawo aba nazikuba eyageino kweri nali basomesezako ni bagikuba nowulira nga nsomesa abantu benfaanana tekuli kasituka buli omu atunudde mu kitabo kya Allah nyoza ne bannamwe bafaanana beeraawo sawa obulamu nga tebususse nnyo obwavu obungi ennyo bubi ate n'obugagga obungi ennyo kiki wasi omukazi ali midiyamu tajja kutawaanya oba ntegekisa ate ne Allah bw'aba atonda era atonda nga abalungi ennyo batono abawakatikati awo 6 7 5 8 bangi ate eno mwasatu eno n'ayiwa osanga omusajja ng'alina mukazi we naka nti yuuyo ntigologolonze oyo naye nga bw'omutunuulira kujjako amabeere ng'alinga musajja noka nti ono yamunyiriridde ti alhamdulillah rabbil alamin yoyo gwaronse kati omukyala oba omaze omufuna olunaku lw'omufunye lwennyini lwotandika okusabira omwana gw'ogenda okufuna nogamba allahumma jannibna shaitaana wa jannibi shaitaana kyekiki birizika eri mu muntu ono nkusaba Allah bwe tuba tumuzadde amayembe n'amasaani n'erubaale n'emizimu n'emisambwa bimubeere wala tasinza emisambwa tasinza rubaale amutaase rubaale ali mu kika kyaffe abaana baffe baliko Allahumma jannibna shaitaana ogenda omumuzaala nga tategeerekeka ne shaitaani alina mu kishe eno ayiika amalusu eno akola ati atunula eriiso bwaliteeka ku njuba olwo aba alaba wansi bwatunula wansi aba alaba njuba lwaki shaitaani eri munayi mu sheya yaayo wagenda alaali nabaga temupapanga bw'oba omukimanyi omuvubuka wakawasa eri Allahumma jannibna shaitaani kitwala eddakiika mmeka bwemala okulya ekiggulo kyongusumiddwayo alhamdulillahi allazi at'amana wa saqana wa ja'alna min almuslimin eyo yakwebaza mmere Allahumma jannibna shaitaana wa jannibi shaitaana ma razaqtana oyinza obutafuna budde bavubuka mulina okupapapapa abafirika bawoli oyina omupapi gwolumala eswalayo gisomere wano bakugamba ojetikebere muniyayo bona bojerabidde alhamdulillah onogumira kweyo esasi mukyemba okuwasaba naye kwetaaga mujjukira omukyala bwe Allah kwatunyumiza yali lubuto luswati lbakara oba n'agamba rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara alina olubuto asabira ekiri mu lubuto akiwaayo akiwonga eri Allah nti ekindi mu lubuto ayi Allah nkiwaddeyo kikole emirimu gyo bwe ndiba nzadde muniyayo bambi alowooza agenda kuzaala muti mulenzi tabwejja yali ayagala imaamu yali ayagala seeka agenda okuzaala aga rabbi inni wada'tuha untha walaysa dhakar kal untha ayi Allah nzadde muwala naye nniya yange yali ya mulenzi nga njagala imaamu ate nkimanyi nti omulenzi n'omuwala si kyekimu emirimu gye nali musuubira okukola sijajja okukola kkiriza gwomanyi Allah yakkiriza oba nedda ku ffenna twogera amazima agikawesa
wali okutte ku lubuto lwa mukazi wo n'osabirako eddwa otikukiraku butikukuji kolosaga okuwandika ekintu ekyo yali ategeeza ati akituletere mu Qur'an wali okutte ku lubuto lwa mukazi wo n'osabirako al-Fatiha atoga ati ayi Allah simanyi bingi naye al-Fatiha ihdina sirata al-mustaqima ihdina sirata kale ekyo atulolye enniya engeri gye mwamanyira eddogo omugaa leeta akusomere ku lubuto lwaffe agande ajo otandise okundoga kuba eddogo mwenna babakuliza mu ddogo mu baafu batulaze ejjo omwana mu Indonesia ewaabwe ebaafu babanazaaji ekyogero mwenge batugende nti wano ekyogero kyabali mwenge kati wano abaana eddagala mwali tebalina mubanaza majaani nolaba amajaani g'abaana ebikolayo byonna majaani wano omuntu okuga nti byakoze majaani aba akoze birungi mwana yasoma nayo byonna majaani eziba makisimeka majaani kati mulaza ki abaana bamu amajaani abedda babanazanga kayayaana omwana bamuyayaanire nebamunaza namirembe omwana abeere wa mirembe nebatekamu kyamaadi olweza omwana abeere n'emikisa bali munaza majaani babeere baki agenda okuba buloka zonna majaani rizati togenda zireta ku ssomero majaani omwana musobya mubanazako ekakono Allah agambye nti omwana yetaaga kusabira asobole naye okusabira kubanga wamuteekako ki ebirowoozo wajaalna twafuula dhurriyatahu abaana be dhurriya lyezadde twafuula ezzadde lya Nuuhu omulbaqin nga be bagenda okusigalawo abantu bonna abazikirira abasigalawo Nuuhu bamuyita abulbashari athani ye taata w'abantu namba 2 Adamu ye namba 1 mwe twava abantu ne baba destroyinga ku mulembe gwa Nuuhu abasigalawo abaana ba Nuuhu mwe twakola ki Nuuhu yalina abaana bameka abaawonawo Kanaan ne nnyina baafa Nuuhu yasigazaawo abaana 3 Saamu erinnya nabatali basiraamu baayitujja ku linnya lyafu Saamu wali omusiraamu gwe beeta Saamu mwana wa Nuuhu Saamu Haamu ne Yaafi abaana 3 mwe tukola ki wano mu tafsiri agamba bwati abaana abo uliza tafsiri eno ti Allah yamuwonya n'ezzadde lye idh kullu nnaasi lyahum abantu olwaleero bonna min awlaadihi 3 twava mu baana abo abaki wahum be bano Saamu yavaamu bano wahuwa abul arab abarabu basibuka muki musaamu warum n'abaki wa faris n'abaki abafaris jukira nti mu kyondo ky'abarabu awo eri waggulu mu bazungu ye Rum obwakabaka bwa Rum gye bwali wano mu bayiraako awo bayiraani bwe baali baki bafaris Persians ne Romans n'abawarabu abo baneiba abo mwe muva abo baana baani basaamu wa ham kifaanaga naarun hamiya wolowooza abo bagenda kuba baki baffe wa ham yavaamu wahum abu sudan asudan be baddugavu al aswad kyekintu kiddugavu asudan abaddugavu akati abaddugavu oluba obuuto luno olwaffe olwafrika ffenna awo mwe tuva tegerekese yajja tumumutegedde mwe twava mbu waliwo ebyafaayo naye ekyafaayo ekyo obutuufu wakyo sikyekakasa naye kankibabulye kuba mu bitabo mwebi Nuhu aba ali mu lyato alayhi salaam yakoowa nga muzeeyi bwe yali yakola eryato lye bamupakiddemu ebintu n'agenda awujjaaleko bwe yagenda okuwujjaalako mutabani we Ham aba atambula n'asanga muzeeyi nga yeebase naye ng'enkutu ye emuvuddeko ebifo bye eby'ensonyi nga biri bweru n'agenda ayita banne mujje mulabe ki muzeeyi bwe yeebase banne bwe bajja baasonyiwala ne bamubikkako muzeeyi bwe yakitegera n'agamba nti gwe buwandabye bwose buwasese busesi n'oyita n'omuseke nti ye kale kusabidde Allah abaana b'onoozaala banaabanganga ebisiriiza banne bafaanana ebisiriiza
mbu ako ekigambo mbu mwekimanyi nsomesa baganda mbu nebuuka n'akabalangulo allahu alam naye nga bomanyi nti abazungu bwe baba n'abayudaaya kale eno teyabasanyusa nnyo buli kibiba kikuba kuki kujeregerera kukola kutya abo abazungu bwakulaba singa tuba tusimbira ino nga ffe tuliraanye ebisolo nga batusimbya ffe twali badde tuliraanye enkobe oba enkima bo batulaba ng'enkobe oba ewaabwe kati kamwe akafaananyi nga mwenna batudde wano muli baddugavu nga bwe mutudde wano ne mubeera mumwe abeeru basatu temuba temubeewuunya bisa mbatunulako wino naawe omuddugavu bw'obeera mu bantu bali nga bangi bakola ki bakwewuunya naye ate gwe obeewuunyiza mu positiivu mu kubeegomba bo bakwewuunyiza mu negatiivu kukutya oba ntegereka bannange zinabanyumizaako olumu nali esawuli Riyadh university Riyadh si abaddugavu tulimu batono by that time twalimu bannayuganda babiri nene yabaana inchi siya eyamadina yabagwira university y'emadina bagirawo abagwira okusomera mu eddiini bonna mu nsi yonna university yabagwira era abawarabu abasaudi muyo batono abava kasanda lubaali bwe basomeramu yabagwira naye ziri ate ezaabeeru bo baana inchi batekamu abaddugavu ki naye lumu mba ntagalatagala nga bumanyira abaddugavu tabula akalonderera tututaga naye nsanga obwana buto obwa nasale bujja okulaba emizannyo waliwo ebintu byebateekawo emisota biki naye abasomesa bawo baali mabegeeri kati nange seruganda nzija ndala obwana bwonna bwayimirira nange ng'omuntu obukulu namanya nti bufunye shock bulabye ekyetere bamasa bawo bagenda okujja nga butidde nange nenyimirira nebaka nti atalina mutawaana mugende buntya kuba eri abaddugavu babalaba bbalirirwe si bangi nnyo ngeno Makka Madina eyo bayitirivu kati obwana obutongo obwo tebutera nnyo okukola ki ebifaananyi bwe bulabiramu abaddugavu balabanga bali bifaananyi byakukola bikubiki bikolobero kakati tobeera wanne wejjanyola okuba oli muddugavu weyagala nnyo eri bayinza okufiirayo n'okufanga embwa agala waliwo omuddugavu yafudde wano mumugjeewo mutwayo tebafiiringa nti ki oba muba ekifaananyi kimukiraba mweyagalire eno ewammwe eri teri abamanyi allah atugambye nti ffe jjajjaffe abasengeka ebyafaayo bamuyita Ham yazaala abasudaani kitegeeza abaddugavu ate Yafith wahuwa Abu Turk oyo yavaamu abatake walkhazri abalkhazri be bantu abalina obuuso obutono nga bufunda ng'abachina bakole yawe abo Japan modulo abo nabo balina taata waabwe mwe bava Yafith kati yakitegeeza nti abantu abo twabalekawo waj'alna dhurriyatahu abaana ba Nuuhu twabafuula humul baqin nga bye baasigalawo ate omwazaalukuka abantu baki abalala fe abaddugavu kirasi yaffe bannange kubeeru batugereesezaako ng'ebintuntu jo wano nabagamba nti omusajja yagenda okugula obwongo mu supermarket ne bamulamulira obw'abazungu masalan 15 obw'abachina 5 obw'abayindi 5 miliyoni nnamba obw'abaddugavu seruganda abuuza lwaki obuseera nnyo nti buno tebukolangako buli expensive bonna bupya tekuli kalikako ashaali bwali bukozeeko kisoboka naye tebayinza kwogera nti kabaka waali ne boogera ne Seeka Ali aba ntegereka
bwe tukungana bwe tuti wali tubaddeko ku mukolo nga munene bagamba sewo omugenyi omukulu mufti ne district card mukulu w'amatwale bayimamu mwenna abaliwo bahaji ne bahajat assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh babaawo banaaboka beboogera abanene tobuuza baki batono kaka nti abo be baana b'omunene era be baavaamu ki ate Allah subhanahu wa ta'ala ayina amaanyi ife gye buvuddeko emabegeyo abantu abakulu tebaazaalanga nnyo nga mulembe guno osanga nga ekyalo kuliko abaana 3 7 bana abasajja bakulu nga kwe bali bangi wayajal liman yashau aqima gwayagala amufuula omugumba webabeera nga baaliwo abaazaala naye ate okuzaala kwabwe tekwayatiikirira abayogerwa bakulu banene be bakola ki bwe boogera abanene wansi wabaayo abaki oba ntegedde wabaawo oluusi abantu abakiikirira bannaabwe olwaleero uganda yavudde mu kafiira siwe kiri naye fena twazanye bali batusuwaziza nti uganda temanyi kafiira naye ngaate noyinza okuba haji mu kuteeba weezimula naye batuba tebakulonze atugende maaso okute bwede watarakna alaihi fi lakhirin watarakna alaihi twamulekerawo ekintu ekyo fi lakhirin kubalisembayo fwe abalijjo oluvannyuma lwe twamulekerawo likodi okwogerwako mu qur'ani mwali era bwe tumwogerako ne tugamba salaamun ala nuuhin bwe tunayogeranga ku nuuhu ne tugamba alaihi ssalam twakamulekawo abaliddawo ne tumukoleyo katayito tyabalibeerawo nuuhu balimusomako ne basoma ku zzadde lye yakola omulimu twasiima wadde nga abantu be yafuna batono naye aga nti abalibeerawo twamulekerawo likodi ne balimwogerangako salaamun nga bamukolera ki nga bamutolera ku salaamu tetuba twogera ku nuuhu ne tugamba nuuhu alaihi ssalam teeka tyabalibeerawo bwe balibeeramu empisa salaamun ala nuuhin bwe balyogeranga ku nuuhu balimutolera ku salaamu fi lalamin mu bitonde byonna ebiribeerawo buli bantu balina bwe bwofa bagenda kwogerako ki nti haji kaweesa radiallahu anhu alaihi salam rahimahullah agenda nomale ate balina wona haji kaweesa abasajja bali wana ababubutivu netugenda kwogerawo ki allah musaasire aho nno tekafunika abantu boogera bwogezi ne batambula naye bano bannuhu tetwabalabako alaga nti ebitonde ebiribeerawo twamulekerawo ka likodi nti omulimu yakola twasiima abaliddawo salaamun ala nuuhin balitolera ki kyobula eswala eyo gyetusala kintu kya bbeeyi lwaki kya bbeeyi wallahi mulimu okusabira ku bwe tumanyi ne bwe tutamanyi allahumma salli assalaamu alaika ayuha nabiyu nabbi okumwagaliza salaamu si kyamuzannyo olwaffe yatuyigiriza bwe tumutolera salaamu nga bwali omulamu bwe tugimutolera nga yafa buli lunaku assalaamu alaika ayuha nabiyu bwe tuba tutolera salaamu tugamba tutya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu si ebituga naye ya nabbi musa tugamba tutya assalaamu alaika ayuha nabiyu warahmatullahi wabarakatu Filipiza kamba assalamu alaika ayuha kaweesa wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajiri newa specifying assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina. Nawe tutolera assalamu nga tuli mu swala. Allahu akbar. Wajini kayungu buli mwatulira mu swala salam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Tutuina bukokuzi wakati wa nga tuli mu swala ffenna twetolera salaamu assalaamu alaina buli omu akyogera nkata ne kaweesa bwe batakolagana hajigundi ne hajigundi bwe bawalagana swala etugase assalaamu alaina ffe ng'abasiraamu abazze okusaala twetolodde salaamu wa ala ibadillahi netugitolera buli ayitibwa omuddu wa allah agwa mu basalihin oba mulamu oba yafa oba kitegedde
eswala bannanga atasaala naafiirwa bingi alitolera ddi ku mulabe w'essalamu alyagaliza ddi mulabe w'emirembe alyagaliza ddi baatalabako emirembe naye mu ssala byonna tubikola eswala tebaba giyita nti yempaji seddugge semasta yatugamba eyimiriddeko obuki lwaki olaba n'omulabe bwe beetoledde essalamu nga bali mu swala tulera tulikulayiniemu notolera ibadullahi salihin botalabako abaafa basahaba batayogerwako mu bitabo ne gotaliwulirangako naye n'omutolera salamu ye allah amumanyi alinaga nti twakimulekerawo inna kadhalika bwekityo mazima ddala ffe bwe tukola najizi lmuhsinin bwe tusasula abeeyisiza ki allah bw'akusiima n'akubala nti oli mu bamuhsinin akuteerawo ebijja okwogezaako ng'omaze n'okuvwa omuntu bw'aba nga afudde nga mukkiriza allah n'amusiima ne bw'aba afudde allah asigala mu bibye allah yagamba nti wakunna nahnu alwarithin ffe tusikira omuntu aba afudde mujjukira mu suratul kahfi khidra aba atambula ne musa basanga ekisenge ekyennyumba kikutte mu mbinabina kigenda kukola ki khidra akola ki akitegula kiyiika omulimu guzze tukiyiye tukizaawo bwe bamala okukizimba musa bimugalangatanako nga sitole omugimanyi amugala kati ngenda kukubuulira ebyakulemye okugumiikirizaako ekisooka kino nakiri naye nkutuukira ku kisenge amal jidaaru ekisenge kiwala bye tuzimba wulira abasajja baafa nga allah yabasiima baaleka goldi wansi mu musingi nga bamuterekedde abaana baabwe naye ekisenge kigenda okuyiika goldi adde ku ngulu abaana bamamubbeko allah ayingirawo bakuume goldi oli paka abaana le balikula allah wa message wa amal jidaaru ekisenge kiwala bye tumenya ne tukizimba fakana ligulamaini kyali bambi kya bwana buvubuka bubiri yatimaini bumulekwa ekitegeeza bwali tebunnakula kubanga omuntu wasukka emyaka 15 tayitibwa yatima waliwo bumulekwa nga bulenzi bubiri wakana tahtahu kanzun lahuma wansi w'ekisenge ekyo mu musingi edda tewali banka bamuzeeyi baterekanga eyo mu misingi obugagga bwabwe waliwo obugagga obwali mu musingi nga bamuzeeyi babuteekeko eyo ne bafa kubanga yatiima otiko kubanga wafiiriddwa taatawo taata yali yafa obwana bubiri wakana abuhuma salihaini bakadde baabwe bombiriri baali balongoofu wulira allah abasajja abalongoofu baafa allah asikidde emaali y'abaana gibategekere ng'omukuza alese musa gyamwijje ne khidiri bakole ku mulimu gw'okutereka emaali faarada rabbuka allah n'ayagala ayabluga ashuddahuma obuvubuka bumala okuva mu bwamulekwa yastakhrija kanzahuma bagende baziikuleyo ki golodi waabwe kakati omukkiriza bwafa allah amugamba fala khawfun ina allazina qalu rabbuna allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا توتيا تنكوا يبسقدي الله يبسقدمو abaana amatakati bajja gatunda ebizimbe tebajja bitunda wendi gobeera nga oli mukkiriza allah abisigalamu ebizimbe abaana bajja bikanyulwamu wendi nze olw'obulongoofu bw'abakadde b'abaana abo nze sijja kukkiriza maali eno kusaanawo ekitegeeza nti atali mukkiriza emaali banyumyanyumye abaana abo balaba nti allahu akbar kiki taata waabwe yali mugagga nti otyo kati ate babadde ki mungu yamanyi bwe wabeerawo salah bamalayika bagamba tonakuwalira maali nti enesigaleta weetuli allah ajja kukozesa yakozesa musa n'akozesa khidiri nabbi mulamba amusambye obudongo bazimbe ekisenge bakuume emaali y'abaana bwe banaatukuba mu bukulu estakhrija kanzahuma bakunyweza nti allah ne bwonoofa toweraliikirira naye oba toba toli mukkiriza kitegeeza ki ebimu ku biraga nti omusajja yafa teyali mukkiriza tuyinza okukirabira mu baana be
ebyobugagga ne bisana kye Allah teyabirimu era teyabikuuma ne bisaanawo ha mzee anaweza kwa kumatigga eyo ange mali ntiyagitweramu waman yattaki llaha Allah aganti omuntu bw'atya Allah yaj'al lahu makhraja yaj'al lahu min amrihi yusra ebintu ebyo byonna bibeera barabara byangu biyita mu bwangu tusaba Allah atuwe salah tusaba Allah atulongose atwagale asigale mu bantu baffe ne mu byaffe nga twavaawo akume ebintu byaffe akume n'abantu baffe wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.